Omujeba leko kansubire di jona jamutu siza ke ngano mirungi. Omuchala Nakankaka von. Ono agenza maso nokubanga yetondera abantu nabagala mu nsonyiwe. Njagala tandika bulamu afresh. Ntandike tele muntu atasobya bwe manna sobya mu nsonyiwe. Kamuwawe asobola kubanga yeyogerera. Let me down. Just give me that chance to change myself into a better person. Into a better Yvonne, not the other Yvonne. Better Yvonne, not the other Yvonne you knew. So let's not use people's past to ruin their future. Because you all, you're not perfect. And those who come and comment negativity, you also not perfect. You also have your dirty you do behind the camera. Hey, katino no, awanga tuvuddewo. Katugendeko wa badija babidi okuli Suuna Ben ne mbazira tone banonono bagenza maso nokuba nga batangaza eri gwanga ne bagamba nti abalowooza nti ekivulu kye bagenza maso nokubanga bakola side zawe Dubai tekyabasaze nabo bagamba ebimuli ku byammwe twafunye abantu ne olwokuba nti abantu abatalina mutima mulungi ngogwa bannayuganda Mewagenza maso nokubanga babungesa mawulire nti ekivulu akyabasaze oba kyasaze omutegesi omukyalo oyo amanyikiddwa nga Jackie agamba nedda tekyamusaze twafunye abantu jukira olunaku lwe lumu wabadde balina okubeerayo Aaron Tonics olwennono yakuyimbira Sande n'ennyimba endala nyingi nnyo ate era ku side eyo wabaddeyo n'omuvubuka Sami bagamba nti abo kyabasaze Luganda tebawezeza n'abantu 10 byabadde bigambo byabwe. Kambi bawe we ulireko nze ngenze twaje Dubai wanerage tuchali tuchatambuza milimo anayo kuvale watu ukeno tulina kituzudde abategesi beno nabe Uganda eneisa eji panagana nendo zera kiliwo lwa kubanti bonabo nabakola ki bonabe Uganda ate ero libu abanga yazunga nabe Uganda najeno nogutima gwogubi era asigala akole yadala ogutima ogubi asigala yeyo mutufu bachali bafe twatu seno Netu twaza omuchala Jackie jana yatulese bulungi omuchala mutegesi mulungi le Dubai akyasinze akatwatu sone tusanga eno waliyo obuvubuka era obweyiyaiya ngera bwomanyi simanyi vibe biki simanyi biki nakalibikia bogera nye ebigambo ku social media bamanyi naye mubikola tebakola wewaawo kati abamuvubuka omu naye nga aliko obumuwerekerako nga 10 simanyi bukimu biki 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 nga bonna bonna bali ate omuyimbi ne bamutunuulira nga yaliko ekyokulya kyabwe bakangakangira ku social media naye nga tebalina kyebakugamba twatuka ku ground ku lunaku lwe lumu nga bategese Aaron Tonics nga naffe baliye abaana kakati nga naffe batutesetese mu desert desert safari kati ng'ensonga yatutwaliza mu desert omukyala yali ayiiya nga ayagala tukese kuba bafaani bafe abamanyi era bakeseza kavaibu kemwateka ku Facebook ako nga mulaga amanyi nti abaana beka bayingiddewo kaka nga abasajja aleeta obuzibu batandika okutuvuma nga nesho tenatandika abo tebalina bambazi yali balina kyebatugamba bwe Suuna Ben mugene kikakasa mufe bakabaka bokuteekateeka ene Dubai bawoganye mukama katonda bwatalokesa nako unaku lukedde unaku lwasho lutuuse basi zasimbulanga ku union waliwe zikirire ddungu zisengeta ekivuga kumbe kusigala nga kikalu munanga abategeka omuyimbi ne DJ wabwe njagala okutegeeza endongo baje digididde lifanga ate eri ekiri eri mu safari n'abaana benyini ababadde mu safari mu desert abagamba mu basajja mmwe n'endongo teri yali ajja okubyeko wane Dubai kakati abasajja abo balina akakojo ke bagenda ne bakozesa omanyi mwa embeera y'abaana gye baatuukirangamu eri bajjanga mu biwagu basereeta nesoka nesulawo bambi nedda kakati bwe yabatuusanga ku ddungu wali walingawo n'ebimotoka ebyabajjanga awo batambuza okubayisa mu musenyu kuba si buli motoka njeyita mu musenyu ogwo kati buli motoka yaleeta yayisangawo abaana bana
kati bagere motoka yakaleta yabana ba mirundi ebiri ne bajja ne bakwata mu vidi yao kubaka mulimera ye Kampala enyi ne ye Kampala weli oli agira kusawa 10 ngane emwa wakalonge zinajja nakuba ekifananyi nduka na zunze echo abana kubabuli yaliingira nganga adigidirawo kati oli agera abana bakayingira batono najja nakwata olu video ku machalo yakenza ayo aleri nyanya nyanya Dubai yabocheza ebintu byagize mu ne promoter wawe Jackie Jana mbuya duse Show ya bade ya ba Alan Tonics ba DJ Maka ya ba demo veno mwalabi ya deko still photos mwalabi babo nevi gambo mbiti nga bakiri ya Musa Sagge abo nabo naba nabo nabo laba na Uganda nga bakiri ya Musa Sagge alikira mwalabi de tewe za ba ntubi vili kugambia tewe za ba ntubi vili neti ya tiyatu ya de hafu ya bafu nyaba ntunga kumina muenda bagaya abo kati nechitundu kakati bagenze ne badda okuzanyisa kamera nga bazanya n'abantu abali awo bayambiddwa nnyo babaddeyo gayo no same wa mighty family kakati nga basinga okulaga ennyo musajja watu bambi naye ngeri gyali gyali artist kuba wagabwa waga nga ajiwo omuliro same gwe wayambi abasajja abo okuba nti waakiri balagako nti waliwo omuntu obuvunaanyizibwa waliwo naye ekitali ekyo tiwali yadde kye baligambye nseno so byeryo mikwati gyaffe kyetwagadde obategeeza for us we are very okay twawulidde kumutegesi ng'ayogera ekigambo nti mwebale kunkolera nfunye abategese e Kampala bo lubeerera bakikwata lubeerera mabati bafunye njagala ba DJ muveeyo mwogera baali bazeeko eno kati nga DJ Shiri by the way mane ku DJ kana abayimbi abasinga tukoma kulaba bifaananyi nga bali ku nnyonyi nga bagenda okukola kale n'amadda oluusi abamu amadda tugalaba tulaba byabadde gye babadde mubuze okubadijja abali bazeeno nga bwe mulaba ne vidiyo eyo omuntu okufuna abantu ab'omu ddungu oba tokoze nnyo kuba omuntu w'omu ddungu omu abamu abafa ab'omu Uganda nga 15